Steven Senfuma nze mbabuuzaako Mukama yebazibwe kubajjukiza ebiromu bye tulimu enkomerero yatandika dda okuva Yesu lwe yajja twegulire ebiseera n'obudde n'ebiro kubanga ennaku ze tulimu mbi buli omu ekyo olina kyekolerako wekka okimanyi otaasa mwoyo gwo na mmeeme yo eri agenda kukikola ebiseera bya nkomerero twegulire ebiseera Masogoyo mutonzi Ngabwa chali kumulembe kwanyua Eri acholi simbibwa Abalala ngabanyuma Gemba ganyiji Amasanyu nokulia Era nokunywa mataba negaja Ngate wali nomwate gete Gambo chifuluma mumitima jabantu okwolesebwa kusebengera enjiri ebulirwa kusiga sigo telofu nobugaga abantu bategere tioli na katonda obulamu bw'omuntu sibye bintu ebingi byabana byo wabulo kusejimu no moyo mutukuvu ngetisa cha katonda chiri kukwe nga no moyo wakakasa ntigwene katonda tewali wochiba umkanya Ziruka Duka bambi Ziruka Ngobo wala batano Aba gezi gezi Aba esenera mafuta Umukole walija Asanji tala yange Nga mulima mafuta Tuyi ingire na ye Mumaso goyo mutonzi Milika duka wama Ziruka Bambi yonge la mama Ziruka Ngobo nyamba la mani Jamba Uso wala kuwane Ziruka Duka vya dara Ziruka Na wene lenya Utali utu kirivu wange Chiro na mzana Oro sangiwe Elinya yange Nani wandi kitwa muli Uchitabe chitukufu Echo mwana gwendiga Fena tuduke tuduke Bana ye tuduke Tuchikonga chamu kama Chamu Chari mesa bache Chari bawa El mulo Baby sa loka Baby sa loka